kati nno kansoke ntumira omukulu ono message eno yakajja omusajja atayimize nkulamusizanyo mwami Seegu yanze Ssaalongo Kabande kaba wansaba kuntumirako leero ku Bukedde TV ndi muwagizi wo era mulabi w'olugambo Ssaalongo weebale n'abalala mwenna abagala okuweereza message omwakyalo oli nno we Saudi Arabia Amelia Nambala gwe yayamba omujjukira n'amuyambira abaana naye akedde kunkubiraga nti neiba wange yazimba kalina kati nze nyina akayumba katono kati akanga kayita Toyi eri nansa na Ganda kati yuli yazimbyewo akayumba yadde akadda atono n'akamenya neiba naye nga ali mu kifo kituufu kwegamba ndi mu kwewuunya omwavu banayitaalirane wakalina muganda wange ebyo biwanvu kubanga wobeera mu bantu abo nga tobafaanana olafuna ebizibu kati oli abeera erimu ne basuula kasasiro n'agwa ku bbaatiri ono pa nange ayi Mukama Katonda olina obuyinza naye ng'era ebyo biri awo promota mulokole nawe nkutumidde bannange weerya ntonde yali abanja Sebatta n'amusonyo n'agamba bannange kati omanyi ekyagudde ku Rock Giant twamukulabako jjuuzi okuva Buchamaniro yamukubanga agamba amukuba endondi kumutaaseza ghetto adde engulu ate ne tuzuula nti nno alimu eddalu era naye n'atesifayinga nti nno enjaga yamusula eddalu ne bamutwala mu ddwaliro bw'atuuka mu ddwaliro n'awona eddalu Rock Giant omuyimbi kati oyo gw'olaba awo ku screen si oyo wali oyo yennyini gw'olaba kati munnange ekiriwo bamukutte mu ddwaliro mwennyini babanja $15,000,000 ez'okumujjanjaba okuwona eddalu kati eza rehabilitation kati ate kigambibwa nti eddalu ate ligenda lidda olwa stress waliwo brother we yazze niko tusooke tuwulirize endo za Rock Giant bwe yatugamba kwako kennyini akatambi ng'alamuse tulabe ate brother bw'agamba bannange omusajja ali bubi amaze omwezi mulamba n'ekitundu sente zibulidde mu ddwaliro wabanga wali wazzengu jangu okulire bannoze ebyaddala nze mbadde simengu nsobola okubeerako bwekimunzi omaze ebbanga ki wano watoba ku bantu nze maze wano ngenda kweza emyezi 5 nga siraba ku muntu yenna wano bona nga tebandabako naye nakkirizako nze kati kambeereko mu nsi nga ngirimu omu okitegedde era negomba okuddamu okulaba ku bantu bange ab'emakindye mwenna mumumanyi nze nzuba ku street okera bampita genero nsanga ntambula so ndudde kati gwe abadde tandaba nti mbadde ndi mu rehab okujjanjabwa n'okutereera so nsaba Mukama abakuyamba okwatibwa ekisanko n'otukuba omuzi kati laba brother we bwe yazza wano n'aŋŋamba nti tufa tetulina ssente zimujja mu ddwaliro Zaaluma Robert obadde ki nzize kusaba buyambi nze ndi muganda wa Rock Giant bamukwatirayo mu ddwaliro babanja ssente nnyingi ziringa $15,000,000 ate nga buli mwezi ogugenda babala ssente zaabwe ze babanja ez'eddwaliro yawona Rock Giant era waali mulamu mutereevu era singa obuyambi bwe bulabika ssente ne bazisasulayo baba bamugjayo ne bamusiibula era ye mulamu bulungi talina buzibu kati eddwaliro lyamukutte eddwaliro lyamukwatirayo balita batya Stay Hope Rehabilitation Center mpereeru ekwata kyekiteezi nammere saidi naye nga lyamujjanjaba n'awona kati sente mwasasulako oba kyaba kitya tetunaba kusasulako yadde tetulina wabula nze olw'ensonga nayogera bulungi n'abasawo ne bamunyamba ne bamuntwalira ne bamunzijanjabira nga waliwo abaagamba okuyamba obuyambi nti bamukwate bamutwale mu rehabilitation center basobole okumujjanjaba asobole okutereera kati bwe namutwalayo kumutwalayo kwange ne bamujjanjaba era mbadde ngezaako nnyo kati abasuubiriza obuyambi abasuubiza obuyambi bonna teri n'omu nakubirako ku balamu nenkubirako ku bebekulu okujjako omuntu gwe sinafuna ye Bobi Wine sinaba kwogerako naye nenjogerako ne gundi ne Ragadi tewali kyavaayo okujjako omuntu eyanyamba ye ono omwami gwe bayita owa Firigo Matovu ow'omulere ye yanyamba yawo $15,000 Megadi n'atusindikirayo emitwalo gyali 34 omulanga gwenkuba gwakunyamba oba okuyamba Rock Giant muyimbi gyali mu ddwaliro gye bamukwatira mu ddwaliro gyali babanja sente meka babanja $1,000,000 ziringa mu 13-15 osaba baani nsaba abasindi bayimbi bonna
ne bamafina mpulira ayamba ku bantu asobola okutuyambako bwabanga asobodde ng'awulidde omulanga guno nti muganda nga asobole okuvaayo eri 0755 22 37 881 ereeta amanya Aluma Robert. Kati awo asobola okuyamba jukira buli woyamba mukama akuddizawo bannange. Bana ebintu byensi olaba ne kaki sente zibulangu mugana kaki kaya omugagga miliyoni 4.5 naye ate ne bagamba nti no bagamba nti 4.5 baagala kutundirako bintu bye. Nene dana wide president yazikozeeko anti kakati nti olukwe ne balugwamu president agamba nti ono na kitaawe nali mumanyi naye yali mulwanyi omugenzi Jengo Kaya. So byebyo nno naye nga gavudde South Africa Onyango Dennis Geyeganya aligolokipa Cranes nti Micho we yakomyeyo n'agamba Magogo Cranes performance has been bad okuva Onyango yava mu Cranes kati komyawo omusajja yonze bwe yagala nkole bulungi. Micho we yagambye olinga resigning adda iye olina mugati kati Magogo n'atukirira gundi Onyango South Africa n'agamba nti sebo nze obukulembeze obwo bwantama kale mpulira ekizibu kati enkiiko ne zitule South Africa oyo omukulu agamba banne sigenda kuswala neddaddayo guma kwegamba ne babeera mu buzibu obwo enkiiko bazituuza nyina mikwano gwange yange bamyange togamba nesijja kwogera mannya naye maama nti Onyango ali mukatwatuuza ya lugunyu amazima gali nti omulimu akyagusobola emyaka tisirina buzibu naye yagenda lwakunyiiga nga tayagala management kati okudda naye kimuswaza kati yawo kati yebulirire osooka n'okirowoozaamu n'olaba naye abawagiza n'abagamba nti kuba bwe yagenda mulimu abasanyuka ega olyose n'ogenda Magogo ne yatutama sebo kubulireko sebo eyazza Micho yabagamba atya akyawula kyabagamba era nno n'olutalo lwa Balamu ne Papa lukyagenda mu maaso Balamu yagamba eddako gye buvuddeko Papa tasobokerako ddala si Papa yasirika kubanga yali mukwate bwe yavaayo n'asirika kati juzi yagadi naye bannange omusajja oyo alina omutima omubi tayagaliza kamuddemu kuba luli ye yayogera nti Balamu yayogera bingi nti yeesigika Papa ki kati naye labika olutalo lw'okutwala abantu mu State House lugenda luddamu ndowooza kizibu kubanga si Papa ono yagaye nti waliwo abantu be yali yagamba baali bamutuma naddala abavubuka kati nti Balamu n'abazza eri n'abakuyega kati nga Balamu aga nti ono yabatwala atya talina credibility bazzemu okubikalaniramu nti kuba yakava mu kkomera kolo naga nti nze kale emisango egyange twagenda ejjukira yakava mu kkomera ne babigira byonna ebyo bwe bityo ne biggwa ajja kuddayo bamutera koti ani bagita bondi ya koti bamwa bondi so kati awo ke kabbinkano ono n'abaako bino byagenda okunnyonnyola ku Balamu byeyogeredde banabana tutawana bawasenge bano bumba wa muzeyi tafuru binge byaba manyira la kitufu Balamu bwazi nganzi nakwata bavuka timu nsoro batusa obamba wa capital bakola kino rugamba ko tino Balamu yavanga ono agende wa muzeyi na muzeyi banabana tutawana bawasenge bano bumba wa muzeyi tafuru binge byaba manyira la kitufu Balamu bwazi nganzi nakwata bavuka timu nsoro batusa obamba wa capital bakola kino rugamba ko tino Balamu tachatuka mu State House kati yafuna atya access ate tutya muzeyi ebiseera bino sikyamulaba yogwe walabako ebidongo byakola ali kololo Balamu si promota mwaba kireeta obubico Balamu mutegesi wa bivulu mutegesi wa bivulu ate gabiwedde promota nga amaze promotinga omuyimbi n'amufula wagali naye n'ategeka Balamu amanye omuyimbi bwalya Balamu amanye omuyimbi bwalya laba yekenyina abira ne saati emu kati ekyogamba omuyimbi osomwambaza saati emu buli lunaku oli bwaga nti omuwala na buwala njeki omugambo otyo ati nze nsowala na Balamu oli musajja mugabi nsowala n'omugabi just Balamu alina ekitimatima ekibi ekitayagaliza kati ekitimatima ebintu ebitulina obyogerako nti mutya Balamu nansonga mumanyi nti enkya mugenda kulwala mbw abasondere nze nemba ndodde Balamu nebwaba tansondedde naye kati Balamu mutandikira ku Rocket Giant ayambe kuba tubakubulazeeko wali nga embeera bwetyo
okitegedde ekyakisobola nnyo kuba ayamba abaawo abaawo mama Fina ani hamu n'abalala bangi abayamba bannaye ate namwena abayambi omwaka guno nze mukyali ku bwongo bwange mwebale mukoze ekyenjawulo mu kaseera akazibu akadde kano ke tulimu kakuyambagana yalabbi kati bwe tubasiibula katubalekere ojjukira Peace Rugambwa gwe twalagako gataliiko bufuufu olumu bwe yagenda eyo yakulira bonna bagaggale Western Uganda kati yagendayo ewaabwe entungamo Rukungiri bamuga nti sebo ebinyabo yati yawandiisa abantu ne basasula subscription fee $12,000 kati bamugamba nti president yatuwa ebintu byaffe n'obira naga bannange tebampanga ku kintu kati ati okudda ewaabwe lwansonga ezo so kati kutibule tulekere omuntu kati baza bakola Kasuye Munange Ronald yakoze producer kikubye ate Bireso kirime ku camera Nicholas Muhanuzi ali mu control room atubagaliza weekend esinga yenze namadoro wembwa Josephat Seguya. Good morning. Erinya Peace Rugambwa chairperson bwanabagagawale nyekundire group South Western Uganda. Chechi kulese. Tizo kubategeeza okuva lwe nali ngenda mu kyalo abantu nga bekunga bangana okugendera ddala mu kyale waffe Rukunjiri ne waffe Ntungamo bamembazi bange mwenna ababona bagagawale mu 5 districts wadde munkuba wadde munvuma president mwezi ogwokusatu omwaka guno gwennyini yayogera ebintu ebyo n'agamba babikwate babimpe naye bwe yabikwasa abooluganda tabimpanga mbegayiridde mu linnya lya Yesu bagamba nti ebintu president yabimpa n'embirya sente yazimpa n'enzirya naye bambi sente tazimpanga be yabikwasa tebanabinkwasa ngakuwa byaki nga byakuwa abantu ababona bagagawale nyekundire group nga bwe nkugambye nga bwe ndi chairperson waabwe ebintu ebyo byakubayamba ate nga buli member yayingiranga mubona bagagawale nga ina okusasula membership eraga nti member omutwalo gumu n'2,000 kati okuva lwe basasula sente ezo bamwe natoola mu ssawu yange nze nengula ebintu nembawa naye abamusiba wanga kati abantu y'ensonga lwaki bampita mu bbi bampita mu yaaye buli district yali mu office ate nga buli village eyina okubeera gulupu ng'ebintu president yasindikanga ebintu nga tebituuka abantu kati ne tugamba katukole ekintu kino abantu batuukirweko ddala ebintu abantu bave mu bwavu kati enkola yange badde eyambye abantu nnyo nnyo kati abo abantu abawagulu kwe kujja okunkuba nga bankubidde ddala kati siina wempita wonna bampita mu ffere bampita siri mubbi siri mu ffere nsaba mukulu w'eggwanga President Yoweri Kaguta Museveni abantu bo bandi bubi ebintu sibibawanga banka tetandikanga olugambo mu kyenkya nga luwagiddwa Family Hardware Limited tusangibwa Wakiso district